okulya enva endiirwa, okuzimba emibiri gyaffe, okulwanyisa ekirwadde kino ekya COVID-19. Osobolera ddala enva zino okuzeerimira awaka wo. Olunaku olwaleero mu pulogulaamu yaffe oba mu mboozi gye tukutuusako olunaku olwa bbalaza ey'ensigo, olunaku olwaleero katukulage ennima eyakazibwako nga urban farming. Ensigo mu gataliiko nfuufu. Awakawo wennyini nnyini awo w'obeera osobola bulinnyo okulimira enva endiirwa zino ne zikukolera ng'ebimuli ate mu kiseera kye kimu ng'osobola n'okufunayo akasente akatonotono sinakindi okkekkereza ku nsaasaanya ey'awaka nga weerimira byoli awakawo ne ku dduuka lyo wennyini awo w'okolera osobola bulinnyo okuteekateekawo n'obako akasente k'okolerawo ak'enjawulo kwako kojja mu dduuka. Olwaliro mu pulogulaamu yaffe ey'ensigo ennima eno gye tuyita urban farming gye tukwanjulidde. Ennima eno erina amannya agawerako okusinziira ku muntu waba agisanze. Kulimira mu kibuga, okutaba kulimira mu kibuga oba okulimira mu kifo ekitonotono oba kulimira mu kifo ekifunda. Osobola okulimira mu mukebe, osobola okulimira mu boxes, osobola okulimira mu busawo buno buvuddemu obuwunga. N'okusinziira ku ngeri ennimiro zino gye ziba ziteekeddwateekeddwamu, osobola okuzawula ku bika ebiwerako ng'omulimisa waffe Anthony Tumwine bw'akunnyonnyola. Tulabanga gye bayita multi-story garden yaffe eriko ebimera bisatu. Zino nga bagiraba eno yate yoyo amadaala egenda waggulu vertical farming, ogiraba nayo nga tugitereezeza bulungi, tugyasembolinze kati tusobola okutuuzaako pots zaffe ne tuteekamu ebimera. Gwe yeteekateeka okozesa ennima eno naddala muggalo guno mwe tuli nga tukubirizibwa ennyo okulya enva zino okwongera omubiri amaanyi okulwanyisa obulwadde bwa COVID-19. Essira tulissa ku birime ebitalwawo okkula ebiva mu ttuluba ly'ebivaava okuli ne sukumawiki gwe twatandika okulima kubanga tebyetaaga kuliisa nnyo. Bino bitera okukulira wakati w'emyezi ebiri kw'ena. Yenga ku makya ennyaanya twetaaga genda mu katale mu owino okugula ennyaanya osolooza ennimira kina spinach. Ebikolo ebyo biraba nga bigenda kunyiririra wano naawe otye. Kikola nga kimuli kyokka ate eno mmere nga tukola ki? Ennimiro zino zitegekebwa mu ngeri ya kalina oba gayita amadaala. Kino kye kizisobozesa okuwanirira ebirime ebiwerako ng'ogenda okubalabalamu enjawulo yandibeera entono ennyo kweyalimidde ku bulimiro mu nnima eya bulijjo. Olw'okuba mu nkola eno ettaka ligimusibwa amabanga tetukolaga fuuti ku fuuti emu n'ekitundu nga bwe twalaba mu nnimiro eya bulijjo ne bw'ofunza mu kigero kino zisigala zikola bulungi. Kimu kyebyetaaga ebiri amazzi tugifukiridde embudde ojja kulaba nga n'amabanga ge tugenda okulekawo nga matono nnyo ate nga bigenda kunyirira so singa eri ennimiro ennene bwe tugenda okulekawo amabanga amanene. Ng'omaze okumayira bokisi zo ng'omukugu waffe w'akulaga oluvannyuma ojjozaamu ettaka eriteekeddwateekeddwa bulungi mu ngeri y'ekikugu. Olwo osimbamu by'oyagala. Bisobola okuba eby'ekika ekimu oba ebiwerako nga bw'oba osiimye. Ojja kulaba nga wano tugenda kuteekako ekimera kya njawulo ne wano siteepu ey'okubiri kuva wansi tugenda kuteekawo ekimera ekirala ate ne waggulu. Y'ennimiro yaffe gye tuzze tutambula nayo kati ekonye wiiki ssatu era etwongedde essuubi. Nze Dennis Kyobe, Kulabukedde TV. Ensigo mu gataliiko nfuufu. Aba National Water bakwasiddwa pulojekiti y'amazzi e Katosi. Waye Dr. Kigundo amazzi ganziruseeko. Mani, omanye kyabadde w'eggulo nga nyingira ki? Taxi. Nga olubuto lwani? Lwa generator. Awo esimu yange negira tutu. Akasenya ne kamenyekera mu ki? Mu buugi. Aho ne nkubiraani? Lindako, eki? Kakana. Kyakugamba. Kata kidomola ne kikola ki? Oyagala okuba olwali? MTN My Paka Paka. Kati ekuwa eddakiika nyingi. Osobola okwogera. Funa My Paka Paka Voice Bando. Oyogere. Oyogere. Nyiga star. Emu mukaga noti star. Emu hash. Okuteeka ku My Paka Paka. Everywhere you go. MTN. COVID-19 kijja kugwa
singa twegemesa kati twewa amabanga twambala mask mu ngeri entuufu tukozesa sanitizer oba okunaaba mu ngalo buli kiseera bwe tukwataganyiza awamu tusobola okuwangula omulabo ono. States has got the biggest, most secure, and well-planned estates in Uganda. We offer flexible payment terms on all our plots. So why keep renting? Find us at Zion Building, 2nd floor, Chibuye, Entebbe Road. Or our branches in Boise, Zion Estate. Your home, your prestige. Sawe neta